ekyo kigenda maaso. Abantu bagala ku twogera bingi, twogera kubanga twogera ku gambo binyo amachago lwaleero. Is it Uganda's problem right now? Constituencies tezitumala. Kyekizibu ekiri mu ddiro kati eggwanga nga we bwakeeredde oba omwezi guno ogutandikidde oba season ne bwetuukidde. Ekizibu kya Uganda kyekyo oba si kyekyo. Tukenda kwa tuwogera ku nsonga endala nnyingi nnyo n'esokojja w'abakulu abo. Banafa ba Mukama n'ayamba bakola ekyokunywa ekimanyiddwa nga Mukama n'ayamba health drink. Eno company bagita Mukama n'ayamba n'ekyokunywa kyekola kiyitibwa Mukama n'ayamba. Kyakunywa kirungi nnyo gwe nno akoze emirimu egy'enjawulo n'obeera ng'okooye kiwooma ate nga kirimu eddekende. Osobola okisanga mu maduuka gonna oba supermarket zonna eziri mu kitundu ekyewamu eyo. Akacupa akamu kagula singi 10 zokka. Ate gwe ayagala okusuubula oba kyeteeka bulungi ojja kuba essimu eno kubabuuza engeri gy'osobola okukifunamu oba agent gw'osobola okubanga okituukako okifuna. 07557 56 00 oba 078017416 be bannaffe aba Mukama n'ayamba health drink abakutuusaako ekyokunywa ekiganzi ekya Mukama n'ayamba. Okay. Ababaka ba parliament balesa akasamba tukola ku lweggulo. And mukulu Nsereko was talking tough. That's what they call talking tough. Ekigambo kya Elias kiwambya abantu kakati kiyitibwa mujooga. Sengombuzize olunaku lwaleero ekizibu ekiri mu Kampala kiki ekiri mu ggwanga lyaffe lino keka lega bica akali wakati wa bannannyini bizimbe n'abapangisa baabwe. A problem, the financial implications is a local down. Abantu bali bubi people temper ziri waggulu kakati olwekyo ekiri mu nsawo zaabwe ontegedde ssebo. Coming to terms n'emyezi ena nga toyingiza nga bwe wali oyingiza, it's not easy at all. Abantu bali obulamu bali kukagwa bwe kati anytime oli alabira ddala nga ssente zimuggwako omugamba nti ogenda kusasula emyezi ena gye situnze alabira ddala tagenda funa ssente zimuzzaayo kusuubula. Someone cannot give you his future like that. Ola kyegamba ate abantu abasuubuzi tulowooza ne basasula miliyoni emu omusajja ali wano natugamba basasula miliyoni 6 emyezi 3 miliyoni 18 miliyoni 18 ng'obadde tokola. It's a lot of money. Era nze mbalinga nti parliament yandibale kati ngeri ku ebyo abasuubuzi ba Uganda bayambiddwa batya. Gavumenti erina kyeyinza okukola okuyingirawo ate nga bwekirabye nga bw'okyogedde ti abantu basooka okwekubira kkerere be balina okuvaayo ne bagamba nti abange naffe tuleetaga constituency. Ekitegeeza ne ku mulundi guno wateeka okuba wagamba ababaka ba parliament timugende mu parliament mugambe ti we are sitting on a time bomb ejja kutulika nno. Walotambulireko mu landmine ffe twakulira mu biseera bya ntalo byonna twabisomako ebyo. Essasi bwe livuga kasita oliwulira kitegeeza terikubye. Ontegedde okyali mulamu kati lyakava eddala lireme kukuba kuba ligenda okuvuga liba limaze okutulikire nga ligenda okirabwe liba lyabise tolinza likulaba ng'olikuba wali ng'olyakava bw'olinnya ku landmine tojjawo kigere kati obulanga eyo si landmine tojjawo kigere kokijjako okugulu kugenze nabulamu bwo bonna bugenze. Onakulinda abakugu ne bajja bwe babeerayo ne bakulaba engeri gye bakutaasa bwe bate banna bwe bakutaasa opwedde. Mbagambye Kampala ali ku time bomb bwedi naye ekikulu ekiriwo bannaffe abali mu buyinza abakiraba nti waliwo ekizibu ekitudde mu kibuga oba tebakiraba. Tuli ku babaka ba parliament.
parliament tuzikugambye eyasooka yalimu abaka 92 rightly so okay n'abantu baali batono 1962 abantu baali batono ne tugenda ku parliament ezaddako nga bwe zize zitambula ne tuka mu movement okujja bo baali 37 we can get the facts clear 86 batandika na historicals I think they were about 37 abali batulayo initial 79 waliwo eri yetubuse 79 to 80 with initial membership of 30 ne increasing at 120 eya 79 to 80 ye bebava mu nsiko UNLC Uganda National Liberation Oba Council netuva mwabo netugenda 50th parliament yali speaker wayo muyumanyi 50th parliament ya 86 to 96 kava mu nsiko yali ya president Museveni yali yajechalingira yajja ne ba historicals 38 ne bagenda nga bagaziwa ne tugenda mu kakiiko kani akakalulu awo siwo bajira okola constitution CA kati bwe tuva mu CA neyisa ababaka eyo nebange tulibwamu omukulu wa Pakabulo James ne kudako ayume sitetuli ku babaka ne kati bwe tutuukidde mu parliament 8 parliament nga bali wa second ebisanja bibiri tuve wa second tujje wa mchara Rebecca litwala kadaga kati bwe tutuukidde mu parliament yomunana abantu abali betwa aba so kola be eyomusanvu eyomusanvu ya mwami second then eyomunana eyomwenda naje tuluko kati ye10 kati eno yesinzo okukola efujjo yesinzemu akasandali naye abantu bebuuza nti botuno representation oba ababaka abakiika mu parliament y'eggwanga kuba kati ekyo kyazze naye tulina okutunula priority nze bwe mba ndaba waliwo kati representation etakyetaagisa mu parliament y'eggwanga kuba n'obuzibu ennyini nti administrative units zeyongera buli lunaku kuba kati wagomba okumanya district nga ziri mmeka 135 kubanga zimeranga butiko tobuleseewo ekiro otuuka ku makyanga bwamezeewo bayinza okuba boogera kati nga tuyingiranga mu 14 we twogerera era omusajja abaddawo n'agamba naye bane kintu batukola tukoleko district 15 tusiringe bwe tumala okusiringa tumanyi n'ababaka buli district eri omubaka omwomu bebabaka 15 kati tuli mu kuzimba the implications the cost implications ziri too high parliament bakyajamu and buli mumaka wa parliament ayingira nga alondeddwa alina okuba ne office batula mu kizimbe kya parliament region hall naye buli muntu alina okuba ne office ye mwakolera emirimu gy'eggwanga ate sika office kati abalo basanga babapangisiza and of course tebajjawo ku parliament awo n'ebizimbe ku parliament avenue bapangisawo ebizimbe mulimu office z'ababaka kati tugende mu babaka tugenda mu babaka 6 buli mubaka nofuna emmotoka mpya bayina mugulira engoye amasuuti wardrobe waliwo $2.5 waliwo sitting allowance waliwo per diem simanyi waliwo housing allowance bafuna ennyo emmotoka ennyumba kyebajjako kyali kya kakati ate abaka kyebafunangamu ate bo bakimisusing nti abantu kyebafunanga kyebayita constituency fund bakudizangayo obukadde nga 10 nozaayo mu kyalo kakati omubaka agenda abukyankalanya tabukozesa yali ndowooza avudde Kasese eyavaayo omukyala w'enikizo okujjayo yabikyankalanya ne bazijjawo kubanga wamanyanga nti kano kasente k'abalonzi taxpayers money kabadde bakusasula bakwatira obaddizeeyokko ako ne bakajjawo naye nze kyendaba nti mu kino botunuulira zino special interest groups zitwogerako kati amagye gajetagisa okuba nga ga represented mu parliament lwaki gegatufuga anti amagye bwe gaba galondera ku ludda ki mu parliament y'eggwanga amagye tegobayo bajje n'abali happy aboogera ne bannaabwe ne bagamba bannange balondera ku ludda ki lwaki kugamba bwe nti I for one nsubira nti emisala gy'amagye giri wansi bo bali wansi abamu abasingira ddala naye kisinzira ranka ki gy'oliko
Nende sebo oyinza okusanga nga bajjeno bali ku miliyoni katugambe bawera babongeza nnyo maze kuba batuuse ku miliyoni 5 ne bajjeno fe very long time babadde ku 2 miliyoni miliyoni 2.15 awo kakati ezo slot zaabwe 10 ze balinayo mu parliament y'eggwanga mbadde nga bwabera bagamba nti balina olabira nti no bakola oba tebakola banzigire mu mutwe Pecos Kutesa kalo mu staff munafi wano General Edit Mwene kuliko omukyala kuliko Rocho staff kulaije gwe bali manyi gojo kusosa n'endabo ogenda slots zili 10 anti kyekyo naye abantu ba defend to mind because these are generals but brigadiers omukyala oba kano kuliko omukyala naye nze kyembadde nkubuuza kati n'okubamanya tobamanya ate gwe ng'obeera mu parliament yes naye nga bajja ddi kyetegeeza balonda balina kubeera nani partisan naye kyonna bwe babaawo ekirondebwa mu parliament y'eggwanga balondera ku ludda lwa gavumenti naye nga ate balina kuba nani partisan era batula ku saidi ya gavumenti kakati awo lwaki abo eyo slot tevaayo yo netugendeeza omuwendo tumanyi nti abo 10 bavuddeyo netugenda kubaliko obulemu slot ziri mmeka abo ne tosobola bwa president mbusobola wena okuba dictator oluusi boba oyagala bwa president kiwani badde osookerako kyagamba tongeze ku babaka b'amagye tubajjeyo bujja babeere 2 ne bano basale tubajjeyo bujja bonna baveeyo bakomewa nanti tunoonya nti bwetukendeeza parliament okukendeera omuwendo kati guguno gulinnya gwenda mu 6 kati eriyo special interest ezitakyetaaga kubeerayo zo ziveeyo kati bano abaliyo abalala barepresenting policy makers abantu abakola ku nsonga ez'amateeka basobola okukikola naye bwanga temuli nezisalabo bennyini abakirimu abavubuka abaliko obulemu abakadde abo baveeyo mu parliament y'eggwanga zino zonna ssente egy'emisolo egyosasula ku buli kintu ky'okozesa mu Republic of Uganda olina okulwaninga parliament yababaka 523 wetwogere olunaku lw'eggulo ekyaliyo chance ey'okwongerera ku babaka ng'akalulu tekanabaawo bakyajja tekijja kukomisana nti tunaagenda otuuka mu December ng'eriyo abalala bakyetaagisa kuba omulidde minisita bwe yabadde agamba jjoga tukyalina abalala bekyetegereza nga nomination zaddi nomination za mu October na November ate kati oyinza okuteeka y'ababaka abalala balonde anti kakati tunuulira nti kati isi bagenda gireeteddako akazita akalala erina okugenda ekola demarcations endala kubanga kati manya roadmap yayo yatambula dda naye bano balina okulonda kati eriyo abajja okusala bagende mu constituencies ziri endala bagenda kikola bate mu kakiiko k'ebyokulonda kubanga voter verification yaggwadde naye babagambye isi bano bategekera okulonda ate nga tubatonzeho bulungi constituencies zimpya na counties zimpya naye ziteekeddwa okulonda ate tewerabira ne isi erimu ebiraka kakati abantu ababadde bagituddemu abagituddemu balekulidde oba babagobye what is the case babagobye balekulidde baga balekulidde naye abantu 8 balekulidde omulundi gumu simanyi buzibu bwaliwo naye 8 bonna basayo leeta zaabwe zidesigninga omulundi gumu ne bawummula ekitongole ne bakivaamu kakati awo ke kazibulo kuba kumpewo ekitongole kakati ani kirimu baana bakitambuza abalimu omulamuzi mwali akitambuza akolayika mulimu ba commissioners abala commissioners balinga 7 abatambuza ekitongole kyakakiiko k'ebyokulonda ekifo kya mwami lwakoojo bakiteekamu acting akirimu kati sekutale wakakiiko akiddukanya kino ekya PR munaffe omwogezi Paulo Bukenyi yali omumyuka we akyagenda maaso okuddukanya emirimu awaali Jotham Taremwa bakomishoners batambuza emirimu mpolampola naye nga nakyo olaba nga kitagaddemukko kuba waliko owa ICT tebana bakubanga bamujjuza naye nga bajja kutambula naye kyenkugambye nti kati akazito kakyali k'amaanyi kati anti wulira kyo lwaki nseka already eriyo emirimu emipya gibaweereddwa constituency empya okugenda okuteregedde okutematemamu okuteekayo okukola kitaga workforce ng'emala kyokolede workforce teriiwo workforce abantu balekulidde abantu balekulidde bati abantu 8 netugamba tetumanyi omulundi gumu kubanga waliga nti ono naye nga ate kyajja timely singuzi president si abagoba
kyali mukko n'ekyo ate abantu boogera ebigambo bingi kubanga ye president mwekye mwerabidde abantu bete bagamba nti nno ndooza be baayisa ekibiina Kyagulanyi abo kubanga kyagendayo mu isi ne bakyapuruvinga yali coincidence nti kubanga ono olwamala okugira ate bano ne bagira enkeera olwamala okulangira ekibiina bano ne bawandiika enkeera ebbaluwa ne baziweereza omukulu kubanga osinzira ku mulamuzi Simon ye kyeyatugamba nti baali baasaba dda okubanga bawummula tugayi bonna 8 mulundi gumu ne bawummula mulundi gumu waligambyeko abasatu nti basabye ne tubakkiriza okugenda okuwummula kakati power vacuum eyo ne human resource eyo egenza omulundi ogumu egenda experience and expertise bebaludde mu kintu kino mwami lwako oyo almost yabadde akakiiko k'ebyokulonda abadde kwa ssente bonna ababadde baliko noza kuviira ddala ku mukulu Azizi Kasujja. Okay, tugenda kwesiga abanafu abaliyo mu Electoral Commission okulaba nti ekintu bakitambuza naye tubongera emirimu buli kiseera ababaka twetaaga ababaka 1,500 tebeetaagisa parliament yaffe egenda kumenyebwa mutwafuna independence oba egenda kusigalawo souvenir eyinza osigalawo ng'ekijjukizo bayinza osigalamu office ezimu bayinza osigalamu banaasinzira bo kye banaabagadde okubanga bagikozesa naye teyandimenyeddwa yandisigadde nga weeri naye neeno yenyinja tugamba empya ezimbiddwa tesobola kujamu babaka 600 tebajja kujamu bwe banaaba nga bazze 600 n'omusuubye bagenda okubanga bajja ate nga tebanaggwayo tebeetaagisa kubanga tunuulira nti cities ezatondeddwawo zino 10 abamu babadde divisions okulonda okuviira ddala wansi kansala LC3 simanyi kansala LC5 bagenda kubeera nga bangi nnyo bw'obanga olina omubaka omukyala agenda okubanga ajja katunula eddusu ng'eyamasaka masaka agenda kubanga esigazza omubaka waayo ajja ku district enamba then esigaze agenda okujja mu municipality esigaze omubaka agenda okubanga akiikira city eyo kati awo tulabika nga tugenda ku almost okusuka ne mu 600 cities 10 bala 10 kati bagenda okubanga bajja obali 10 abakyala bagenda okubanga bajja ate bagenda temamu ne divisions kati city emu oyinza okubanga leeta ababaka nga 3 oba 2 kati bino byongamba byakaluluka ddi akajja ak'omwaka ogujja 2021 aka November n'October nga muli nomination akagenda okuba wakati wa December rather wa January ne February nga 8 omwaka ogujja ogwa 2021 kati ise akadde kesigazzayo egenda kuteekera abantu bano balabike nga adult suffrage egenda okubanga ekolebwamu abantu banaafuna obwenkanya. Okay, leero today kirowoozebwa era kimanyiddwa tabaka bafuna average take home ya $2.5 buli mubaka gwe musaala ogwe given 103 kino kikadde kino tebatwala 2 emotoka ezitezaali za 2 babongera akasente nze bale bagambye 10 zaali kyasi ingundi eri batwala 200 oba 5 buli emotoka mpya naye bagibawa omulundi gumu ne kati ku bantu 600 emiliyoni 2 that's a lot of money babayowa ne kaipad that's nothing ako nafe wano tugifuna musumba azigula buli muntu abagenda kumpewo. They also bag sitting allowances for committees and plenary and per diem for inland and abroad travel. Ekyo binagambye teze basinga tebazimanyi ntizi nazo sene mpitirivu ne buli abagamba nti ompaka nti ngenda kotido bamuwa per diem, yes. Bwabagenda London bamuwa per diem, bwabagenda New York bamuwa per diem for abroad travel and get medical allowances and insurance. Inabisekera omuntu agamba bambi kato bamuzizayo mu ddwaliro bagenda kuddamu mulongoosa sente anazijjawo awo yavaawo mu nsondere sente mubaka wa parliament gavumenti yebisasula ebyo agenda kugenda mpuliramu oba saturday bulungi oba tukutwalewa wali kati kutambula tekuliyo gavumenti yebikolako medical allowances and insurance etesagako n'akatono but when agitating for higher pay bagamba ntibakiriminga bafuna sente butono ekyo tukizudde wano. They never mention the 15 million to 30 they get monthly in fuel and mileage allowance. Yes. Mafuta bagafuna million between 15 to 30 okusinza constituency yo jeri ezo tebazinyega nako omuntu agamba nva teregi ojukula wali bakaya nanti abakola muno mu Kampala bafuna katono sente okuba tebatambula nnyo bo
kubanga ng'ekyali bakyakayenya kituufu oli agamba nti nze ndi bwetteregu bambalira ze tteregu naye ng'ennyumba agirina wano nakawa wansula era abasinga basula mu Kampala naga nti nze ndi eri ndi Bungoko na Misindwa bamuwa amafuta genda bisindwa naye ng'asula Kampala kati bamwama nsereka abeetolera wano mu Kampala tayinza twala mileage yemu kali ziri between $15 to 30 ozigatta ku ziri naye ezo zijja case by case okusinza gy'ova fuel and mileage allowance depending on how far the constituency is from the parliamentary building. Bakubalira gy'osula gy'okiikirira tebabalira gy'osula naye kati bo teboogera kisigala nga kyama kyabe buli omu gy'asula azilonga waliwo yawandika article mu 2018 ng'agamba nti palamenti yaffe yemu ku zisingo the list of the highest paid legislators in Africa with only South Africa, Nigeria and Kenya ahead. Naye Kenya yo gibalente ina bakabameka aba parliament ababaka batono ne economy ngagga nalabye wano omwana w'omwami lumu ng'ejeeri abo baliteeka mu kifo kya oba yagambye kyataano mu kimu oba nkaaga munasi yajjukira ejeeri ya Kenya erya Air Force nga liri so close very strong economy togigeraageranya nayaffe nti balina priority anti kakati naffe okutuuka ku ekyo tukendeeza omuwendo guno n'agatako ne report egamba ndi nabali betutaddemu abatono abalala South Africa and Nigeria agambye South Africa and Nigeria are the biggest economies by GDP in Africa while Kenya is 8th in position. Ffe tuli mu kyakumeka Uganda tuli Uganda meanwhile is among the smallest economies in GDP in terms and is in the 17th position. Kati lwaki ffe tuli ewala ate ffe twagala okwejaka ffe twongeza ffe tusala buli lunaku district empya tusala buli ssaawa constituencies empya tusala counties empya naye nga ate tuyinza kitono kakati awo ndowooza ekirina okukolebwa ye priority tutunuulye wawe tusinga okufuniramu naye kati tutunuulira nti numbers bantu kulika tuleeta numbers mu parliament then tujja kubaako nakyo obuzibu bwakyo tulina okutunuulira mu priority nti twetaaga ki naye njagala okubuuzaamu abo abantu bano basaba kuba bwetwatunuulira luli minisita omukyala Nabakooba omumyuka we yatugamba nti kino kyali kyakkirizibwako bw'otunula ssemateeka article 179 ndowooza kilozo oba bbi ekkiriza ekyokusalaasalamu n'atugamba nti bano baali basaba dda kuva kumpi mu mwaka gwa 2010 bino bye basazeemu bino bye bakkiriza constituencies empya ne counties empya naye kyetwetaaga mu kaseera kano kubanga tuba tugamba nti twagala kutuusa bagamba nti baagala kutuusa buweereza ku bantu naye emyaka gino gyonna baali babaweereza batya bw'ogamba nti osaleesalemu ate ng'oyongera burden kumuwa omusolo ate obuweereza on'obutuusa otya ayagala oluguudo wabanga lubadde mu budget emyaka 5 nga tosobola lufuna kati n'olutusaayo ng'ofunye ate ajjayo miliyoni nga 5 kitegeeza nti oyongeddeko nti oluguudo lbalina okuba nga lukolebwa olina okwongera okulinyigiriza ensimbi ate olisasula bano booleese kitegeeza ono gw'osuubira okuba ndi atuusa obuweereza tebujja kutuuka kubanga cost of administration okubeezaawo ono gw'otonzeewo kitegeeza buli kanaafuna konna kajja kugwera misolo kajja kugwera mu allowance era tajja kufuna buweereza nga bw'obeera osuubira bwe twogerera kakati kyekibuzo kye natandise nakyo palamenti ababaka tebatumala kyekizibu kya Uganda naawe okyogedde awo our biggest problem right now palamenti ntono tuna ababaka tebasobola kukiikirira ababaka tebasobola kukiikirira bulungi bantu baabwe kubanga batono kyebagamba bo kyebagamba nti baagala okwongera obuweereza butuuke buli omu afuna omukiise asobola okumutuusiza obuweereza buno naye nga ku ssente watuukayo kyenkana wa kubanga bwe kidda ku ssente ne balyoka bakitematema okudda wansi nti bano bonna constituencies empya ezitondeddwawo ne counties bonna ne basolooza baweereza wa minisita Kasaija consolidated fund eyawamu n'eryoka etemaatema kakati bagenda otunula mu consolidated fund nga
unity cost oba cost of administration ebezawo abantu wano almost ensibi zonna zigwera mu misolo gyabwe gigwera mu misaala zigwera mu allowances era obuweereza wansi tebujja kubanga butuuka. Ekyo tukiveeko. Parliament eyisizza ababaka abapya 46 constituencies empya 46. Ekyo si kibeera tugenda kuba tukyongerako. Twatandise n'omukulu yennyini Muhammad Nsereko. He was spitting fire. He was spitting fire. Era giri emirembe egyedda yandibadde tatuuka waka. Yandibadde bamutwalira mu bbuutu okuvaawo. Ekyo tukyebaza Katonda ti at least ate yo tetunatuukayo wadde kukwatibwa kw'abantu ate kugenze mu maaso. Eno wiiki ebadde yakukwatibwa kw'abantu. Bakwatiddwa abalala ne bateebwa. Naye kukwatibwa kw'abantu ku lukangaga sikulabako. Tebibulamu ebyo byobufuzi biba bitandise okunyooka bibaamu bambe bebakuba empiso nga bukyali ne batereera. Okay, Robert Mutebi, olunaku lwaleero lukulu tuli lwa Idi ate ne kusabira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda empologoma Ronald Muwenda owokubiri mwaka gwa 2007. It's one of the longest serving Buganda kings. Bakabaka be Buganda batera okukola akaseera katono ne Katonda amutuwadde era tugamba nti Mukama yebazibwe olwekyo. Bwana bayiseemu. Yes. Good morning Robert Mutebi. Entalabus Erua. Genda maaso. Muhammad Wamala salamu alaikum kulamusiza nyonyini ddala. Wamala Muhammad negamba nti webale kutuuka ku lunaku luno olwa Idi olunaku ate olugenda okubeera olw'ebyafaayo mu biseera bino bye tulimu ebya lockdown anti bannaffe wano ekibuli obuliwo ne ku mizikiti emirala abakkiriziddwa okulabika nti bagenda kusaala Idi mu scientific way. Nkugambye nti lwa byafaayo abagenda tuwa ekyokulabirako nga bwe walaba emipiira egy'e Germany bwe gyatandika okubalaga nti kisoboka ate okusamba emipiira bwe batyo ne bava mu lockdown na wano wetuli bagenda kubanga basaala mu ngeri eri scientific. Kitegeeza ki gwali eyo gyoli oyinza okivunula mu ngeri emu oba endala era nga bwolaba sawa zino atuli ddala wano ku muzikiti gwa Odi Kampala obudde bwonna ate abagenda kubanga batandika okusaala okulunaku olwaleero abagenda kubanga bakitambuza batya kitugenda kubanga tubuuza ku Ssaabawandiisi ate agenda kubanga ategeeza butya bagenda okulabika nti bakitambuza naye nga nkutegeeza nti Idi ya kusala bisolo erengamba nti Muhammad Wamala nziramu anenkutwalira salamu alaikum webale ate kutuuka ku lunaku oluno. Ashe tusanyuse okulaba tuli buterevu ku Soti TV mwebali kulutuukako. Amina sebo nomu mwebale kutusabira okulutuukako tuyozaayoza bayisiraamu bonna ne bannayuganda mu Uganda ne mu nsi yonna okutuuka ku lunaku luno olwa Idi Adha, Idi ey'okusala ebisolo nga mukadde waffe jjajjaffe Ibrahim ekigendererwa kino kwe tukijja nti yali agenda kusaddaaka omwana we n'afuna ennunuzi ey'ekisolo era akalombolombo ne kavaawo okuva olwo olunaku luno olujja nga tulukuza kyekirimu ekikulu olunaku olwaleero. Enteekateeka ziyimiridde zitya ez'okusaala n'ebirala? Alhamdulillah wano ku Uganda Muslim Council nga bwe muwulira takbirat okutendereza omutonzi kwe kugenda mu maaso kwatandikidde ddala ssaawa emu nga kujja kuba nga kukoma essaawa 2 kutandika n'essaawa 2 zennyini tugenda kutandika okubuulira mu Luganda nga kujja kuba nga kukulembeddwa Sheikh Ssesimba then okubuulira mu Luzungu kujja kuba nga kukulembeddwa Sheikh Bakiti Juma Chuchu then okubuulira mu Luswahili kujja kubeerawo nga kukulembeddwa Sheikh Abdul Wahidi era nga y'omu ku baimaamu baffe nga kujja kutwala eddakiika 10 buli omu bw'ajja okukozesa. Then okutuuka ku ssaawa 2:3 tujja kubeera nga Secretary General Kamwa Koogera nja kuba nga njogerako mpaayo brief remarks ne Dr. Abdul Kadir Balonde Chairman
ne mufuti yaweeyo obubaka bwe oba n'abakiikiridde mufuti yaweeyo obubaka bwe. Then tuyingire mu kusaala ng'agenda okutusaaza olunaku olwaleero ajja kubeera deputy mufuti Sheikh Semambo yajja okulembera eswala za leero ku lwa mufuti wa Uganda. Then kutuba yajja kusomebwa second deputy mufuti wa Uganda. Ebyo byonna bigenda kuba mu ssaawa 3 n'ekitundu oba 3 dakiika 2 tujja kuba tuva mu swala yaffe okutandika okugenda okulaba nti tusibulukuka tugende tutandika omukolo ogw'okusala ebisolo. Okutwaliza wamu embeera gye tulimu ogimanyi entuula egenda kuba etya bameka be abagenda okubeera mu muzikiti n'ebiringa ebyo? Kusookera ddala eno scientific Eid kubanga omuzikiti ogutuuza abantu kapasite munda emitwalo nga3 olwaleero twagala abantu 20 munda. Kitegeeza nti bantu batono nnyo betugenda okubeera nabo munda ate nga enteekateeka eteereddwawo eya sanitizer n'oku temperature weeri okulaba nti abaana abayingidde tubasunsula okulaba nti at least babeera bagoberedde amateeka agasookerwako okulaba nti basasanya COVID-19. Yes. Batono nnyo kubanga omuzikiti ogutuuza abantu emitwalo 3 owulidde kati abantu 20 bebagenda okubeerawo. Ensi nno nsanyufu eyo gye tuva bagamba nti mwandibanga mutaddewo kaŋŋambe ejjinja ebirala byonna ebikwatagana n'okusinza kwe birina okutandikira. Ne Idi ewedde era nayo bwe twakola scientific Idi kwegamba emizikiti emirala gyonna miggale naye guno omuzikiti nga headquarters twasalewo tuteekewo akalombolombo okulaga nti eno enkola yaffe weeri tetugyerabidde ne tugikola mu scientific way. Yes. Nga tumaliriza Idi etuuse ku lunaku nga Ssaabasajja Kabaka naye ate akuza emyaka 27 ejja kubanga ali ku Namulondo era nsuubira mwe mugenda okulembera okusaala Saidi eri mu lubiri. Enteekateeka eyo wano mugirinayo okumusabirako? Okusinziira ku banatukulembera tugenda kulaba bwe babigattaganya kubanga bino bibiri bya njawulo naye nga bulijjo Ssaabasajja tubadde tumusabira wano okuweza buli lwabadde yeyongerako emyaka tubadde tumusabira wano tumulombera edduwa Mungu amusaasire era ne ku mulundi guno nze ng'omuntu n'ekitongole kya Uganda Muslim Council tumwagaliza obuwangaazi obulungi Kabaka wa Buganda tumwagaliza obuwangaazi obulungi Mungu asobole okubanga amuwe ekyo ekyalaba nti kyekisinga obulungi mu buwangaazi bwe ne mu Bwakabaka bwa Buganda okutwaliza wamu. Abannayuganda abakulaba baagala okumanya ku mannyako? Amannya gange nze Ramadhan Mugalu nga nze Ssaabawandiisi w'ekitongole kino kya Uganda Muslim Council. Tuyanza nnyo tuyanzeege bwe tutyo bwe tulabise wano ku muzikiti gwa Kampala mukadde anti enteekateeka ez'okusaala Idi eri scientific zo ziri mu giya wano we tuli osaawa zino naye katono nnyo okulagako embeera nga bweri ebweru wa ekifo kino n'okubikubira ku kifaananyi embeera bwebeera naddala ku nnaku zino enkulu omwaka oguwedde mu kiseera nga kino asinga kati wano wabimbye abantu ababa bazze nga bakedde dda okulabika nti bajja okulabika nti basaala Idi eno ne kuba zibeera Idi 2 wabeerawo eri neeno ey'okusala ebisolo naye olw'okubanga tuli mu lockdown olabira ddala nga ekifo kikalu bwe kalu ate wali bantu boolaba ku geeti tewali bantu boolaba batambula bano be tutera okusanga ku makubo nga batise abaana ku pickups ku bodaboda ku magaali n'awalala nedda ekifo kyonna tolabako k'omuntu yenna yembeera eya lockdown gye tulimu yembeera eya COVID-19 yakyusa ebintu naye nga bwolaba nti wano mu ku Idi ate bayinza okubanga abagenda okubeera ekyokulabirako eri bannaffe bonna obaoliawo ab'amasinzizo amalala okulabika nti obaoliawo kisoboka asinga tuba tutandise n'abantu abatono tusobola okulabika nti tukontrolinga embeera sanitizers zino buli kikebeera kumpi omusujja na biki basobola obiteeka ewantu ne babanga bagenda kulabika nti bakola kyemu ku nsonga eralese okulaga bannayuganda embeera nga bweyimiridde wano n'okubalaga nti tewali ekitasoboka naye
naye bw'otunuulira wano ku muzikiti abatali ku lisiti eyawandiikiddwa eyabo abagenda okubanga oba oliawo beetaba mu kusaala kuno ababa tebagenda kubakkiriza kulabika nti bayingira era still abajja kubanga ate bawandiika amanya gaabo abayingira. Shey ono akutte olukalala lw'abantu abensuubira nti be bagenda okulabika nti bakkirizibwa okulabika nti bayingira wano nga bw'ogenda mu maaso n'okululaba ye scientific we kati eriwo mu kiseera kino ng'eggwanga ate erirafubana okulabika nti amasinzizo ogateebwa olw'elukalala lw'abamembers bagenda okwetaba mu kusaala Idi Aduha olunaku olwaleero nga bw'ogenda mu maaso n'okululaba. Muzikiti gutuuza abantu mitwalo naye abo olunaku olwaleero be bagenda okwetaba mu kusaala Idi olunaku olwaleero nga bwe nkutegeezezza nti embeera ebeera wano Kodi Kampala buli kaseera leero bw'otuukawo olaba nti yakyukidde ddala ekifo kikalu bwe kalukalu. Saawa zino nga bwe nkugambye singa wano wabuyimbye abantu ab'ebika byonna nga bazze okulayika actually n'okusaala kwennyini kwandibadde kwatandise dda naye kati bw'otunula embeera eriwo n'otunula n'embeera eri ku makubo olaba enjawulo y'amaanyi nti wano singa waliwo n'omugotteko gw'emmotoka naye mu kutwaliza wamu omugoteko gw'emmotoka teguliiwo n'omugoteko gw'abantu teguliiwo akitegeeza nti lockdown ne COVID-19 ate bye tulimu abisanyalaza ebintu bingi n'okusingira ddala okusinza enguudo zo nkalu ddala buli wooyita tewali jaamu yenna gw'oyinza kwogerako nedda tewali jaamu gw'oyinza kwogerako naye ate era nga bwe nkutegeezezza nti waliwo abadde bazze nga balowooza nti banabakkiriza okuyingira wano okusaala naye tekigenda kubanga kisoboka. Gwe ayagala okulayika nti oyingira n'okufuluma ekibuga njagala okutegeeza nti nga bwolaba oluguudo olwo tewali kyonna kiyinza kutaataganya oluguudo luno ku Idi eri eya 2019 ate ekyali kizibu nnyo okulayika nti omala gasala wano traffic yali aba traffic nga beetala amagye poliisi ebyokwerinda na biki naye kakati olaba tewali mbeera yonna eriwo wano okujjako ku ludda wange olwakkono we wali abakyala nga bulijjo abo ababazze okulayika nti ababeerako obuyambi bwe babawa abe bagumbye wano nga bwogenda maaso n'okubalaba abo abatuddeawo bote baggwayo ababamanyi mubamanyi n'ekibaleeta mu kimanyi ekyo nyinza obutakyogerako nnyo naye nga olunaku olw'okusaala Idi bwerabise wano ku muzikiti omukulu ogwa Odi Kampala nti bagenda kusaaza abantu batono nnyo abagenda okubanga bayingira naye nga kino obudde bwonna nze n'essuubi nti eggwanga Uganda lijja kubanga likivaamu. Muhammad Wamala nziramu okugamba nti salaamu alaikum webale kulayika nti otuuka ku lunaku luno ndowooza SPD awo waali ate anaabirako akabuzi kaggulira ogende naawe osale nga akalombolombo akokuza olunaku luno mu ddiini ey'Obuyisiraamu. Aso TV bwetyo bwe tukola ya mulokole n'atali mulokole byonna tubibalaga kubanga bonna bantu baffe. Ekiri wano kyekyo okusaala kugenda kubeera scientific. Omuzindaalo nguddiza abali mu studio mu ssaawa eddako obaoliawo n'asobola okubalaga ku kiri mu lubiri wano mu Twekobe Mengo Ssaabasajja Kabaka gy'anaaba agenda okujja mu ssaawa eziddakawo katono nga akuza amatikkira ge ag'emyaka 27 kyekiriyo kye tugenda okulayika nti tudda nakyo era mbasuubiza nti omukolo guno tugenda guba wa butereevu ku Sooti TV nga bwe gunaatambula. Olwaleero ntambudde ne Eric Sebalamu ne Peter Bunyasi abali mu studio omuzindaalo gwammwe katugendeko ku mu lubiri ate eyo tulabe enteekateeka bwe ziyimiridde. tweyanzege Robert Mutebi okubanga okyalidde ku muzikiti gwa Odi Kampala. Ekisinza okututwala olunaku olwaleero lunaku lwa Idi ekyo kimu. Ekyokubiri amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda empologoma program egamba eya Katikkiro Charles Peter Mayiga CPM egamba nti ku Friday okusabira omutanda mu mizikiti, ku Saturday okumusabira mu ba 7th day, ku Sunday okumusabira mu bapoto abakatuliki n'abalokole bo basaba everyday. Therefore olunaku olwaleero tukakasa tomusumba mu overnight prayers ne ku lunch time ajja kubanga Kabaka w'e Buganda amuteeka mu ssaala, no question about it. Twagala kusesetuka okuva kugo omulamwa tudde ku mulamu omulala okugamba nti ebbugumu mu kwetegekera akalulu ka 2021 mpa kasamaraawo soko biyitemu byonna ebigenda maaso kibadde mu ndowooza sabbiiti eno tuyinza okufa kasinga nnyo ku kibadde mu sabbiiti eno nti
tulaba nabyabufuzi abongedde okusala eddiiro sabbiiti eno okwegatta ku bibiina ebyenjawulo nga Ssemateeka bw'agamba nti mu mwaka ogusembayo mwe balina okuba nga basezeetukira okwegatta. Yenna asuubira okuba nti yeegatta okuva mu kibiina kyabaddemu okudda mu kirala guno gwe mwaka gw'alina nga tunaba kuyingira mwaka gwa 2021. Sabbiiti eno gwe tulengeredde Lord Mayor wa Kampala Haji Salongo Elias Lukwago ng'ayabulira DP mu butongole ne yeegatta ku kibiina ekya FDC. Ate nga sabbiiti eno mu bbugumu ery'ebyobufuzi mwe tulengeredde bannaffe aba NRM nga nabo bakwasa bendera president wa ggwanga erya Uganda era ssentebe w'ekibiina ekya NRM bamukwasa bendera okubeera ssentebe w'ekibiina ate ngera yagenda okubanga bakwatira bendera kuba president mu kuvuganya mu kalulu akajja kuba president ye yakutte bendera. Era sabbiiti eno mu byobufuzi twalengedde nga bannaffe Kasiyano Wadiri tumwogeddeko tugenda kwongera okumwogerako ebimukwatako tumutegeere yesoze ekibiina ekya Alliance for National Transformation okuva mu FDC wadde nga ate luli yajja ku kifo kino ekyaliwa municipality yajja nga talina kibiina kwajjidde. Twalengedde Ssenkagali wa DP era Norbert Mao ng'awanda omuliro eri emiyaayu yeyise emiyaayu egyayongedde okugenda mu maaso okubanga gyabulira ekibiina kyabwe ekyadde. Tugenda tambulirawo tulabe mu kaseera kano naye nkusingira ddala tugenda kutunuulira lwaki bannabyabufuzi bandibadde basala eddiiro mu kaseera kano kiki ekigudde bannabyabufuzi okutagalatagala ennyo. Ekibuuzo ekyo kitubobbezza nnyo omutwe ne twekanga nga tulina kuyita omukuba ekikwatako. Waliwo omukungu gwe twayise kuva mu FDC omukulu Kikonyogo batusubire taatye kujja kwanganga bibuuzo bino. Kiki naye wekyo n'okuba mbuziza kirala nnyo. Politics gw'omutegeera nga tutunagenda ku bino byonna byoyiseemu ogambye ebbugumu mukwerekera olabayo ebbugumu ate olowooza linaasukkaawo olwo litandise kuba bano baba nga bagenda mu kamyufu bano badde eno keetalo kati kasattiro kali awo bano badde eno bano bategeka bumyufu bwabwe bano bagenda mu Delegates Conference kati olwo ebbugumu ery'ebyobufuzi litandikidde ddala bwe twogerera. Waliwo ekifaananyi kyendabye ebifaananyi bino tebifaanagana naye samugambye kubitegeka yandibadde abitukanyugirayo kaakati okulaba anti okulaba NRM okulaba FDC okulaba National Unity Platform nze ndabanga abantu abatunula Kyaggwadda Kyaggwadda baluwa abagamba Kyaggwadda nti bali kabeetegeka bakole batya naye ffe twamala dde ekyaffe ekibiina ekiri mu buyinza kyekiyinza okugamba Kyaggwadda naye ate nakyo kinyiga panic button kubanga otulabanga basattira bakuleetinga constituencies ebyayo nkyogere omunaye bakyogedde dda ebya UPC ebyobote yabyogedde akwate kakoto ka Obote you create constituencies oliwo omanyi naawo abantu already singa kati abantu babeera sincere nojja nobabuuza aba NUP nti mufunye ababasaba kaadi mu constituencies zonna eziriwo most likely answer is no nokusobola tetusobola nokirowoozako tetukirowoozezaako. The same applies to FDC big as it may appear kyekimu. The same will apply to ANT ontegedde naddala bino ebipya ebyakajja kati NRM yonga yo esobola okusimba abavuganya ku buli constituency yonna okuviira ddala ku grassroot ey'okukyalo. LC1 esobola okusimba buli muntu yenna LC2 bakansala kansala ku 3 kansala ku 5 paka ku district waggulu paka ku mbaka wa parliament. Kati bo kye baagala nti bakuliyetinga zino constituencies nga nyingi kikola mu favor yaabwe nti balina abantu baabwe bogenda mu yellow book yaabwe register yaabwe balina abantu okuviira ddala wansi abantu abo 10 balina ku buli kyalo basobola okugazetinga abantu abo ne bagalvanizing amaanyi ne basimba ku buli kyalo oba ku buli constituency ku buli yonna post eteekeddwango yakuvuganyizibwako. Kati bano bannaffe bakyagezaako bugeza bagezaako okuzimba ekintu kyabwe naye nga bano already basimba emiranda egyebekanga gyongedde okunywera bano balina okubanga batagula bagende nga basiguukulula mpolampola naye ate mu kusiguukulula okwo ate abasinga bagenze nga bakola ki balengedde amaanyi amapya gye gali
ne baleka nga batambudde mpola mpola. Njagala oyogere nga omusajja omukkiriza. Opposition party nadanga tezeegasse. Jinja okuwangula wa president wa Uganda. Kiyinza okuba ekizibu. Kuba ne bwe zibeera zeegasse era kikyali kizibu. Twogera reality. Kubanga bw'otunuulira bwe baba nga tebaalimba NRM nga kyagamba kyekyo nga ali ekisuubira nti kyekyo neegamba nti register yaayo balina abalonzi abakunukiriza obukadde 12 ng'akakiiko ak'ebyokulonda kalina obukadde 17 be baawandika bali ku register bagenda okuba nga balonda. Bwe gaba nga ge mazima ddala nga bonna bali genuine gye bali nga bagenda kulonda NRM nga temuli bannanfuusi bantu batuuka mali mu kaseera balina omulimu munene nnyo okupolota. Omanye kimalamu amaanyi n'ensirika tuna problem eri awo. Numbers waliwo obuzibu obwetaaga okubeera nga buli addressed. Ekyo kyogedde ng'omusajja eyasoma akola omusajja agabadde agambye nti statistics yayogera kati. Statistics egamba musazimu constituencies zina abantu 15,000 ffe tuna constituencies zina abantu miliyoni lwaki temutusalamu. Ekyo kizze mabbali. Nze senga mbadde opposition nga ndi mu parliament obuzibu kati obuliwo bwa forces enene ezisibirwa ebweru w'eggwanga lino. Ekyetaagisa muntu wa bulijjo okugenda n'awawaabira. Singa mpita balooya bange wano beneesiga obulungi tuyinza kubanga siri mumembaka wa parliament naye nze ndabira ddala kati we tulaga tugenda kuba nga tulina parliament omusajja omulabye bw'ayogera mugisha muntu. He has no chance of entering parliament kuba is a presidential candidate. Kitukolera abantu abalina amagezi abasobola okusituka nayogera with vengeance naye nga si yabukugamba abantu kwegugunga yakuzukusa bantu engeri gy'abadde yogeramu mugisha muntu nga tasobola kubanga atumufuna ku national platform. Obukambwe Muhammad Sereko bwe yakozesezza nga wakanya constituencies zamanyi nti kasa speaker ayogera nti the eyes have it oba tukyayinza kiza mabega tayinza kubukozesa kugamba nti ba presidential candidates baffe bwe babeera tebawangudde. Maa kino tukigamba bugambi mmwe nammwe aba movement katukesenge nga lunaku lwa Idi kagwemba nkozesa katugambe nga Allah akirese ageze nga Allah ageze Kyagulanyi n'awangula. Do you mulota situation eyo nga Museveni mumulabako ku party headquarters za mwezokka kiyinza okuba kizibu because bwenkola assessment ekinsirisiza wano kyava dda bwe twalonda ebyalo bwe nabira nti opposition ennene erina obuzibu. Ebyalo ebyalo 7,000 mukakaaga simanyi oba mukakaaga mubimeka mulu opposition etwalako kakaaga kuba tekawera nakuwera movement etwala ebyalo 7,000 ngamba kati constituencies zino bongerako bongezi bannaffe kitegeeza nti ate basala we balina support obasuubira okuba nti bongera okwenyweza. They are going to shout you down. Namwe abawangudde ogenda mu parliament. Kati kyekugambye nti numbers versus delivery service delivery versus priority kati kyekiriwo nti bw'ogamba nti okulieti nze tetuwakana bakulieti naye bakulieti naye waliwo political will kye nti be bagenda okulonda bana babe baddemu kiki kye batakoze bana abasuubira kati njagala kuvaayo gavumenti mu kifo ky'okuyamba abaddoboozi ettono okuwulirwa
gerrymandering bochita gerrymandering egikozesa kwongera batalina ddoboozi kusirikira ddala bano babatemereka ettaka bali basituke busitusi bongere kusitula kyabwe bano nga bongera kubazika naye guno omupiira kati olutalo lwandibadde luliwo mu parliament kakati wandibaddewo lay member of parliament agenda ku floor n'agamba nti I want to propose ontegedde nti bwe tugenda mu kalulu kobwa president abana abatosooka waggulu bonna bagenda mu parliament ekyo bakikuba mu amendment ze bali baagala okuleeta tojuna baleeta amendment naye kati lwaki kigenda nga bwe nkisuubira bwe kigenda okubeera lwaki osuubira Besigye ebweru osubidde Mugisha Muntu ebweru osubidde Kyagulanyi ebweru tuli ku ewa Ssaabasajja Erubiri Mengo ekifo twagala okifiiringe nga bwe kiri that is what is happening at Mengo nze nno nina effujjo ewalule nali ndisikasikana n'omuntu nolina ngamba naye ka Mengo nga tekakula nemugamba problem ya Mengo ekintu ekisingamu obunene ekyagaana okuggulawo ekifo ekintu ekisinga obunene mu Mengo lwe Lubiri ne Bulange byonna bakola bikomera ne batakuteeka olabe ebisaawe bino nga Emirates Emirates ali mu North London wakati munda ekisaawe mwokiri ne ofiises zaabwe naye bweru kwonna ku lugo aliyo business nagamba omuntu ntisenga nalina capacity ekisenge kya Bulange kyonna eno zandibadde lockups ebweru ninga zizimbiddwa bulungi nnyo decent awusenga abantu wali wabazinga with business n'Emengo yandibadde nga yeeyongedde obugazi n'okussa ne kati wasigala nga katubire ndi bagambye kuyita abantu 5 abo ku mikolo tusubire ndi banakikuuma ekyo tudekuti kyetubadde twogera eyo olaba layini ebweru awo twagala fiirwe eyo musigale nga mugiraba empologoma gyolaba waggulu yeye miliyoni 5 beno ndala eno yali eno ku Masengere eyeri eri ku Lubiri kwennyini eno mpya nga tigimanyi eri eyo n'ebitaano yali eno ku Masengere eri ku Bulange Abaganda bakayana nti Katikkiro yadiibuuda era yanyooma tuyinza kuva kuno n'okwata miliyoni 5 ozitwala e India ng'abaana basobola okuzikola wano ate ne bakola emiziro awo egyo emiziro egiri awo giva bweru Kabaka njagala egya miliyoni oba buli kimu bakikolera miliyoni 2 yagamba Katikkiro awo yadiibuudamu nkyogere oba nti mukwano gwange nti obwerufu bwaddugalamu nezino mpya ezo empologoma si mpya bulijjo zibeerawo ezo tetegezangawo tezibeerawo and I think that's why bazitulaga kaakati ezo mpya nze sizimanyi sizijjukirawo I think that's why bazitulaga n'ekisenge bakisiize tujjukira emyaka 27 egya Ssaabasajja tugende maaso ate teyaŋŋambye ba weekali ati tanze weekali tulina ad eyaffe simanyi oba eri ku programu wano leero ku saawa eno bwe bawa eri tuba tukoma wano kaakati aŋŋambe kati anziremu okay otegera kyekugamba debate kati abantu olutalo balina okulwana okukuuka amannyo kwe kulaba nti Mugisha Muntu kubanga ate abantu balinamu akagamba Kyagulanyi tawanguliraawo ne kati omusajja nga Mugisha Muntu tuli sure agenda kusigala bweru Besigye agenda kusigala bweru Kyagulanyi agenda kusigala bweru Kyagulanyi mukyala wajja kububaka tebannakkaanya tetunaba kukimanya tekinafuuka ofisi naye fiirigwe mugende ebweru oba Kyagulanyi ayinza okuwunzika akalulu kakyali kazibu okujajinga kati noga nti kayinza okwewunzikira eno kayinza okwewunzikira eri naye bw'aba akawunzise parliament agenda gijjawa
ate Nuupu ejagenda okujiramu tegenda kuleeta babaka ba parliament ngenda buuza wano mukulu Kikonyogo ndi mwasimbye gochi ugambe kennyini ndi capacity ebunya ababaka eggwanga lyonna tebanagizimba kubanga n'ebyagwa baatukanga betulu nga tebataddeyo bantu akalwa ka 2016 baatukanga ne ba agent bennyini tebaliiwo eyo gye baagamba nti bababba naye nga totaddeyo wadde agent agenda okukuuma akalulu naye ng'oli aleesa andi omusajja Gerald Sendawula namukyaza wano nemugamba bababba akalulu kamu bagamba baatubba naye twagenda okuddayo ku popopo okuba toki byonna bifuna omuntu byeyalina okukola nga naffe bye twali tusapoze okukola tetwabikola nga ngamba bagenti tebaaliyo ate omuntu atuuka ku Kalulu polling station nga bonna bakampu emu kati abo basobola otya n'ensimbi zennyini abalanga babagulanga ne bavaawo byazenga agenti naye talina wadde ekyokulya alengera bali balya chips balya bata ye talina wadde ettaano ezigula amazzi bino byetwogera ekampu yabesi gyetayagala kubiwulira naye ge mazima nti bino byetwogera kampu ya Kyagulanyi teyagala biwulira byetubadde twogera wali awavudde emabega kampu ya Museveni teyagala biwulira naye ffe tukuba toki ebintu nga bwe biri constituencies strangling this small republic called Uganda already mulina ababaka bina plus kyokka mwagala bitaano nga byonna bammwe atayo kusobola kwogera mwongere muteekerera mu nkwawa kabadde assa kagendere ddala you suffocate the opposition and you suffocate the nation by paying sente zitaliyo ekyo bwe tukimala ne tugamba nti capacity eya opposition nga yeeyawudde okuteeka pressure ku Museveni across the board nze nabalaba nga bagenza okujjayo empapula wali tuwabalaba era gibula naye neewunya nnyo nga bakkiriza President Museveni okwogera ng'eddoboozifu yali ayogerera ki bwobanga oli desperate kiki tiwali kimwekatagisa kali kasatiro balina kubeera awo nga banywa kacyayi kaabwe nga beekubira akajambo kaabwe nga basimayiringa nga motoka zisimbula naye kakati bwewebuuza nti yo opposition yeeyagaliza mu kino bweba eyagala obuyinza oba ewerekera bwerekezi musajja yo nga yo bw'oba otunula byekola kati eraga nti baagala obuyinza oba bazenga kuwerekera bwerekezi musajja nga bwe badde nga bakola Besigye oli owa last time owa 2016 yali ayagala obuyinza kati ono wa luno Robert Mutebi yagendayo kenyini agamba nakizuula akalulu tekawangula owa luno agendayo kuyamba babaka be kugenda mu parliament naye kulaba nga sente ze bwe zibanga weziri ezive ebweru baziweereza nga candidate naye nti agenda kujjako buyinza takirina Kyagulanyi bwolera vengeance n'abantu babamuliko asuubira ayinza otwala obuyinza naye bw'otula wansi as an elder as a man of experience n'okuba toki wano na wano asobola obutwala atasobola kakati bw'aba tasobola butwala tumuyambye tutya obutagenda mulimbo obuteziika yes kakati no botunulira Nuupu eyo kati kyeyakoze okuvayo neyeetabwetu nega nti egize yeetegguludde olwo omukulu Kikonyogo amaze otutuuka wano yogera statement okubanga ogenda kuvaawo nyabula senga twali tujjaawo ebibuuzo ebinjagala kubuuza ebimu gw'obirina njagala atandikirawo wenyiniini bo nga bo njagala ekibuuzo kimubuuze baagala obuyinza oba bazze kuwerekera mukulu baagala obuyinza oba bazze kuwerekera mukulu babeera babwagala bazimbye kapasite butwala kubanga bw'olaba nti ono asimbye eno okugulu ono asimbye eno ono agamba nina ekikonde ate nina n'ekisumuluzo n'ate ndi wa Nuupu etuwumulamu katono bwe tudda mukulu Kikonyogo ajja kutandikira awo tukomawo